Kamale mirundi junior bagenda kukuwa obutwa. Abantu abo tebakwagala. Era laga ensi nti okituufu wasoma psychology. Bwe tutunuulira akatambi ngaffe abalinamu ku magezi amazaale tulabira ddala ng'abantu bano baali beeteefuteefu mu ntandikwa. Kamera baleeta yaaki mu family meeting. Baali basuubira ogenda kukola kayosi bakuswaze mu nsi oba bakuwambule bakulage ensi ng'oli bukunya. Naye weebale okubeera omukkakkamu. Okutuula obubi kwe beekwasa nti omwana atudde bubi mu ntebe, ekyo tekiyinza kuviirako ebyo byonna byonna ebyaliwo awo. Wabasaba nti mumpaka kisa neeyogereko ne bagaana. Olaba n'omuntu asso omuntu akkirizibwa okwewozaako. Tamale mirundi junior yazza musango kyogu gwe mwamugaana okubeerako kye yeewozaako nga mwami Tamale senior eyavuma Kabaka, eyavuma Katikkiro, nga bwe mugamba, ye temwasobola wadde okukola ka meeting akalimu omuntu omu, mubeereko kye mumuvunaana. Njagala junior tunuulire mu kufuluma, obagambye taata yasazeewo dda, indeed nga yali yasalawo, oba famire baali baasalawo, nga gwe tomanyi. Ofuluma, omukyala eyajja okufumbirwa obufumbirwa mu kika kyammwe, atalina wa kikaakyo, n'atandika okugoba n'amayinja. Nga bwakasukira amayinja. Ekyo kiraga nti nno omukyalo yali musunguwavu olw'okuba wabuuka akakodyo kaabwe ng'ali basuubira ogenda kukola effujjo bakuswaze. Kati n'afuna obusungu bungi nnyo. Kubanga weebuuzeemu, igwe wafumbirwa bufumbirwa toli wa kika kyabwe, weenyigira otya mu kugoba omuntu mu kika? Era n'oyongerako ebigambo bingi nnyo, bisiraani biki biki biki. Gwe naawe azaddemu buzaza abaana, oyite memba wa famire nti kisiraani. Igwe abaana bo b'ozadde oba b'olina olina garanti nti bo tekuliiko alina kisiraani. Ekisiraani kya Tamale junior kyalina kyemumulangira. Bwe kibeera nga kyekyo ekimufula ow'ettutumu okukolagana n'abagagga, kkiriza obagaana buli muntu yali yagadde ekisiraani kya Tamale junior. Kaakati njagala otunuulire Ssenga Nalukwago okuvaayo n'akola statement nti nno taata wo yali criminal era ali mu ttaka nga taata wo tannaba na kuweza mwezi. Ekyo kiraga ensi nti omukyala ono Nalukwago ayinza okuba yeenyigira mu kuteeka taata wo mu ttaka. Era obusungu bwalina bungi nnyo. Era obwo obusungu bwonna junior tebuli ku ggwe, wabula balina obusungu taata wo yali akolagana ne State House teyabatwalayo. Taata wo yali w'amaanyi nnyo, oluusi teyabayambako connectinga ku mirimu. Oba waliwo abaali bakoze ebiddate byabwe n'atabayamba. Obusungu bwonna ne babuteeka ku ggwe. Era njagala omanye nti maama wo atudde wali. Message yonna yonna ebigambo bye baayogedde babadde basindika direct wa maama wo. Omukyala maama wo atudde wali. Aga Katonda muggulu ne bakudihumiliatinga, bakuyisa ekisiraani, bayise bawe criminal atannaba na kuvunda mu ttaka. Naye nga abaana baganda bo junior batudde wali bagumiikiriza okubeera nti taata waabwe bamuyita ekisiraani, bamuyita criminal. Oba kitegeera kiraga bulazi nti junior igwe oli bubezi specimen. Tunuulira muganda wo ebigambo byayogedde nti junior Tamale simu esimbu simanyi mu yayogedde ebigambo bingi oluvannyuma ng'ali mu interview, nga kiraga nti baganda bo bangi bakulinako empalana olw'ettutumu ly'olina olw'okuba taata wo yali akwagala nnyo olw'okuba ensigwe gwemanyi. Era njagala junior olabe sista wo najja n'agamba nti gwe oli kabiriiti nti bo iPhone taata waabwe oba taata wammwe yatambulanga ne kabiriiti kubanga ne bwakasula mu nkuba tasalwa. Naye nti iPhone yagiprotectinganga nnyo, yensonga lwaki yagikuumanga. Ekitegeeza nti gwe junior toyina magezi nti toyina kyoli. Kitegeeza abantu bano bonna bakulinako obukyayi. Naye njagala nkutegeeze junior, aga Katonda muggulu, igwe toyina musango. Kubanga singa abantu bano really baali baagala kulongoosa kika, baali badde baakwata Tamale yali muntu omu, bo bangi ne batuula ne bakola family meeting
tamale simia ne bamupanishinga oba ne bagenda okwetonda emmengo nga tamale nanyini kuzza misango waali. Igwe junior wateka tata oche yakubulira era ife nga abatunulizi b'ensonga tugamba tata wayinza okuba ine ekyama kye yakugamba nga wali mu kugaana okwogera mu family meeting nga nalukwago ne banne baatidde nga bamanyi okugenda kukyogera tata we yatugamba ensi yonna emanyi nti tata we baamuwa obutuwa ye kennyini yali eyogerera era omanyi ki junior nti nalukwago oyo omukyalo ye yakugobye mu nju yakugobye n'amayinja akasajja ako akabadde kwogera kamuzeeyi kammwe nga bwe babadde mu meeting nga benyigira direct mu kuwa tata we obutuwa kuba yajja akyogera ayogera luno ate nga musajja yali yeekengera yali tamalaga lya mmere mu bantu baatamanyi kati obutuwa junior tata we bwe yayogerako omanyi gye bwayita buyinza okubeera nga bwayita mu bantu abo kubanga junior njagala otunulire ne speed meeting yaliwo ku Saturday ne bafulumya ekiwandiiko ku Sunday ekikugoba mu family ekikugoba mu kika speed ekyo baakozesanga nnyingi nnyo okubeera nga bammembers bonna abaasayininga ku kipapula ekyo baasobola okukkiriza ne basayininga ko speed nti omwana ono tumugobye ne wabulawo memba yenna agamba nti naye mu butuufu afuna mu remorse n'agamba no kati malo okwetegereza ensonga zino bonna ne basayiningirawo ku speed junior okimanyi nti abantu bano bayinza okuba baagala kubba byabugagga bya taatawo era abantu bano bayinza okuba babala kugenda kusisinkana president Museveni era nga baagala kukwonoona mu bantu abagagga abaali bakolagana ne taatawo era njagala junior owulire statement nalukwago gy'agamba nti nze nakutwala ewa Hamu ekitegeeza kulinako obujja lwaki okolagana nnyo ne Hamu ng'ate ye yakutwalayo nga bw'agamba nti ye ssenga omutuufu owa Hamu ye kambuuze bwana junior laga abantu nti wasoma psychology nkubuulira naye nga ffe abawangaalidde ku nsi kuno kusingako tulabira ddala nalukwago ne banne omusajja n'ayimuka n'agamba nnyabo ojja kugenda n'omwana w'omutwale mu kika ekirala ne wayita essaawa ntono nnyo ne bawandiika ekiwandiiko nga bakugobye mu famire mu kika naye ng'ate njagala ojjukire nti n'abaana baganda bo bamulekwa baabaddemu njagala nno abazadde mutunuulire abantu tebabeera basiru tamale siniya yamanya omuntu ayinza okumulwanirira kaakati bali abeeyita ba iPhone kituufu ba iPhone ne beerabira nti nno kabiriiti ebeera ngumu ku lyanda temala gafa kaakati bali ebiyenje ye omanyi bya iPhone ndebegwa bugwi ku ttaka endabirwamu ngeweddewo kati junior saagala weeraliikirira bamulekwa tuli bangi nze nazaalibwa mu bitooke nakula era sirina we sitatuuka njagala nkutegeeze taata wange saamulabako bwe nagenda okuzaalibwa nga taata wange kalasi nga yafa yafiirawo mu military barracks ng'atwalira abayeekera ba president Museveni amagye ge ebyokulya kuba taata wange yali musuubuzi abaali balwana ne president Museveni bagamba ono yatwalira abayeekera emmere atwalira ba president Museveni ewaffe buyinja kalangalo kya Musisi ne bamutta bamukwatirawo obulenga ne bamutwala paka military barracks makinino naye kaakati nze nakula era wendi era sirina mu kyekubira ninga matino maama taata wange biki katonda bye yasalawo bamulekwa bangi gwe weebuuzeemu lwaki mu famire yonna gwe wekka amanyikiddwa era junior njagala omanye lwaki bannayuganda bonna bali kugwe bali against ebikolwa byabali ekitegeeza ensi kyebabadde baagala okukuswaza be bakiguddemu nalukwaga essaawa zino wali ayinza n'okuba ayagala kwefukira oba kwepamira ne kali akasajja akambadde akakooti oyo omukyala eyakugobesizza amayinja mmanyi nti n'essaawa zino wali ayagala kwenyaga kuba balaze abantu nti batemu balaze abantu nti nno abagwe junior bakulinako obukyayi olw'okuba weeyita tamale junior ekyo kyokka kikukyaya mu kika baganda bo ne bakukyawa ne babeerawo ne baseka ne batunula mu zikamera ne bakuweereza emisumaali mbusimanyi oli Nokia mbusimanyi tamale mirundi ki nkukakasa tamale mukama katonda yakuwadde amagezi asobola okukukuuma n'obeera ng'oli wanjawulo era ng'entegeerayo ndala nnyo
Nze nava kalanga lumitiana. Nera gabantu psychology.